bagende banegayirire omukyalo oyo banegayirire omukyalo oyo atisuubira wane wange yawangudewo naye nga sigenda kwogera kubanga tewali nsonga ntuufu bakiyo kubanga sigenda naye kumugamba wali nti mbange kitu tuwagira aisha ali mukadi yaffe yenaale nze namuleeta yegaana kati nti simuleetangako sikolaga byaki kati yewera mukyetuuseeko tekinabaku kyekisooka nina ekikola ki kiddako bwayogera naye nsaba munegalirire nti aleke siina musango gyanenaye nyambe obugambe banne abamanyi bali wano bangi obugambe basebo ne banyabo mukyalo oyo yabadde agamba ega amazima ga katonda aganyabo anzaala senga namwagalizaako bubi nandibadde empisa abakapere nembagamba nti mulondaki wabeera wano wenalingambye ekibeera ki kino kinene obu bwati sikugaana buganyi yiza okubaako bwe nagambanga neyerabidde